Yes, Uganda mpya mwebale kubanga mwekomide komwe nambi tundu jemusinzite nolwecho nyongero gamba nti gwewena eyakaniga tako wenga o subscribinga ate omuntu we akubanga onyiga kukadako kusobola kumanya a updates mpya esiba zise waneno. Yes, Bizuuse byemubadde temumanyi nolwecho nkugamba nti gamba mukwano gwewona wali abenga aneyungako waneno ku Uganda mpya ate obenga osharinga asobola okumanya ddala eggulire pya ku luno lyetulese. Bizuuse byemubadde temumanyi omukulu Hamza bye yakola mu myaka ebiri okubanga awangula omutima gw'omukyala Rema n'amakula jukanti gyebuvuddeko emabega emyaka ng'ebiri Rema yafunamu obutakwatagana wakati we ne Eddie Kenzo era nga Eddie Kenzo byonna ebyabaawo omusajja ono yasobola okubanga ye avira Rema enono n'alinnya ennyonyi n'asobola okubanga agenda mu nsi z'ebweru n'atandika okubanga akasibeyo n'aleka Rema n'amakula mu nnyumba omubwati ate wamu ne muwala we. Wabula kino Rema teyasobola kubanga akigumiikiriza wanono we yasobola okufunira chansi nagwa ku muvubuka muganda wange amanyi laavu amanyi okuweweta amanyi okwata abakyala amanyi okulabirira abakyala era nga omukulu ono Hamza muganda wange banji abagenda okumusomerako ebyafaayo kwekyo kiki yakola okuwangula omutima gwa Rema n'amakula jukira nti gyebuvuddeko emabega buli omu yalinga amanyi laavu ya Rema hate wamu n'omukulu Eddie Kenzo. Wabula Eddie Kenzo bwe yabeeranga ku interviews ez'enjawulo bamubuuzanga ddala ki Eddie Kenzo towasa Rema ko Eddie Kenzo ntya nkyagumiikiriza mukyanoonyereza ndabe ddala oba tayimu etuuse y'okuwasa. Kumbe omukulu no Hamza amuyita amabega Eddie Kenzo kyatamanya ensobi gye yakola yali yakuleka Rema mu nnyumba hawono webamukubira busu ekyana ne kimu kuba busu okuva kolo mu myaka ebiri omukyala Rema n'amakula yali amaze okufuna omuntu awangula omutima gwe era okuva kolo basettingirawo ne date ez'omukolo we gugenda okubeerawo ekifaananyi kyali kimu bwe kiti. Yes, ekyayitinga na ku social media buli omu natandika okwebuza ddala ki ekigenda mu maaso ku Rema atufunidde omwami oboyo brother we. So kumbe nga omukukyala Rema n'amakula amaze okubanga yewangulira olulenzi oluto lu Dr. Sebunya Hamza era nga omukyala ono Rema bambi yafuna essanyu era nga yali happy yasobola okubanga ayingiza olulenzi luno bwatyo n'asobola okubanga alulaga bana Uganda ate bonna ne basima era nga bw'omanyi abantu b'oku social media omusango basobola okubanga bagusalira Kenzo nga bagamba nti oleka otya omwana w'abandi mu nnyumba emyaka egyo gyonna. So n'olwekyo byebyo byemubadde temumanyi ku omukulu no ku Dr. Hamza obukodyo bwe yakozesa okubanga awangula omutima gwa Rema yakozesa obukodyo buno Eddie Kenzo bwe yalinnya ennyonyi n'ava mu Uganda omukulu ono Hamza asobola okubanga akozesa obukodyo buno wamanga okubanga yesigaliza Rema ate wamu n'okumuwangula n'okugula omutima gwe n'abeera munda we. Wabula nkusaba gwe ampuliriza osobola okubanga okomentinga kawo wansi mu comment section yange n'ombulya ddala kikyolowooza ku nsonga eno gwe kikyolowooza golowooza kyali kitya nenze nsobodde okubanga nkuwa wino gw'obadde tomanyi era believe in me yoyo wino omu tufu bwe yali nkusaba obenga okomentinga sonore kyo gwampuliza wena kusaba obenga osubscribinga ate atowera kubanga onyiga kukadde mubeere bulungi mbagala nnyo.